Uganda ng'ojiwulira from a distance ng'oliwayo onakuwala nnyo nti nature ya mawulire leta bitali birungi bimala musubi kati oba oli awo ne bagamba Isma bamusi oba okyayagala ofumintirize Isma ng'omumanyi omanyi omuntu gw'omanyi lumu nali nyingira wano studio ne mbasanga nga bava kusanyuka nga kugamba omuntu gw'omanyi ne social media ne ekuleetera okulowooza mbu omuntu obeera naye so nga akuli wala nnyo naye olwokuba bulinaku obikula ku ssimu yo n'omulaba you tend to think nti no mumanyi ganyi so ne oba okyali ku kyayisima ne bagamba omuyindi bamukubye amasasi kale oyo omuyindi tugenda ku ttemu lya muntu omuyindi oyo omuyindi ba MP bonna bamumanyi kakati oba okyali ku ekyo baga nti ate waliwo naba sekyulika abeekubye eri so Uganda from a distance erwaza ereeta depression eri omulwadde towulira mirembe era abantu abanafu ndoza kye bava batuuka eyo abanafu b'emitima n'agamba awanyuwaawo Uganda sijja era abantu baffe abali mu exile kati too many Ugandans abali ebweru kati olw'okweralikira Rumishana mukulu zambale katonda wa amaanyi ate katonda wa kisa atobiddamu onorable Nambooze biri ebyaki nedda sobwamusaba amiina kakati mukulu zambale ekyange kimpi waliwo olugambo ekereziya entukuvu bye yasomye ku sande ku sande eno mbadde nsaba abawagizi baffe aba Barometer Akasammeme muddemu mubisome okusinga nnyo de kyabayita enjiri these words ekereziya si yabiwandiika naye yabisomye ekitegeeza bigambo bya mugaso nnyo John chapter 14 verse 15-21 Jesus Christ agamba bwe mugobera amateeka gange abanjagala bye bagobera amateeka gange ate nange mbaagala nayantuma Katonda naye abaagala ndibeera mummwe ate ne Katonda alibeera mummwe abagobeera ki amateeka in other words we become the temple because ali mugwe ali munze naye kubaki ate tumuzimbira bizimbi mwayi katgendo bereri tumunonyeza mu nsozi tumunonyeza mu forest songa atali mufi atenga uli aga gobera amateka mutumanyi ti muri yekalu ya mukama gobera amateka gange nze naye tujya kubera mu petroza katonda ali mbizimbi katwe tumunonyeza mu horera ndi tumunonyeze eri naye nga aliwa ali mufi bogobera amateka kade Onkoze bwo Barometer Akasammeme bwe tuwe tugenda okubaganya ebirowoozo. Naye Roma twagala okwogera ku Bible yemu eyo. Eyogera ku musajja omulaawe eyali atudde mu kigali ng'agenda asoma enjiri. Ng'asoma yali ava mu nsi emu ng'agenda Yerusalemu. Ng'atudde mu kigali agenda asoma ng'era ebigambo abyatula nga ono bw'abadde abyatula. Kakati Katonda n'atuma Filipo bamala kani bagamba tuma Filipo nti duko ogenda olinnye ku kigaali ekyo omusajja oyo ajja alabika omutima gwe gwagala Katonda n'alinnya n'ambuza mukadde wange by'osoma obitegeera okusoma yali asoma nga n'ennyukuta azaatula naye nga bye yali asoma yali tabikola tabitegeera kale nsabira Katonda awa abantu omwoyo bwe basoma Bayibuli bwe basoma babitegeere naye mbitegeera Zabari ya kuchigali nyobo. Tukome tudekumulamu. Zabari ya kuchigali. Akasammeme kugwea tugobe lida. Enako sobe tuwa gira ubutemu we mundu na awe chikwe uonyisa. Mbade ntunulia wana statistics nga zitu ganti bukura bukuzi kakati burabu ubutemu we mundu na dawa na Uganda buli nyokutuka kubitinu ratano mbitano kubuli chikumi. Butu? Adebo tani kwa kutunulia waga ente chitundwe cha Kampala Metropolitan North. Ngo badira okuvadira mu banga tulinye obutembuli bantu 19 tunulidde ekitundu kya KMP East obutembwa mirudi 10 KMP mu nkole fanda bwetu bikwera likiriza nako zino nti amawulire tegasula kuita nota uliya muntu wano bano bakubaganya amasasi nga n'obusembye yo waliwo ndabi wano police wande ya kakwata Milton operate on security guard atabusemwa ukatoro noyo mkuru wabadde Geoffrey Mwesigwa ku supermarket na agamuwa kati ola lero Geoffrey Mwesigwa tana
Dr. Nffa ali mu dwalire mulago kakati ngo jeke echo tuchari kuchamu Nffa wabwire ate ye yakoze betulabo bulabi mu film muzimbadde mbira ba mu film nadigenda nokudda nadda nakakasanti gwakuba amuta obutemu buno obwe mundu President Museveni alikee bibuzo bya zaabu zabinjagala tutunulye buli kaseera bwaba awuna aleeta mu 2014 nga bakakuba abirika olubi yabuuza n'abirekaawo ne ku mulundi guno wa polisi weyakubye alina byeyaleese ku Twitter n'abibuuza ABCD n'abibuuza nga tetunda bituuka ke njagala kuba nobadde nga batukuŋŋanya lwomukyana ayagadde kutandikira gwe kuba bituuka mbintu ebirimu security Yeah, Ku experience jori muko nebyo badde muko twagala tu kino tugira kirabika ngowe ngowe janga abika lwaki ubibadde muko bitegeera but waliwe ekubane waliwo abantu babulijjo bye tutala bye biri mabega ku butebu buno gwola bandika kati omuntu okwata okwasa sasi na ali kuba fetubera nnyo ku mikono nega kati abantu basoka kugamba mugamba abakulu abazze na aba security abasikale baba batwale basoke bali sibanyizo kunyigira one mbaga neetagwa obunke ko bufana bwibuti waliwe chikusike kirye emabega wo butemu buno we mundu kyo yizo kulaba romishan kati abavubi oba kulide ku nyanja agamba ene mpewe engeri jeja ngane olaba maze nyanja jira mukatonu nyo ngane yoke nagamba bora bakirye kire nola be ene mpewe direction je twala ningeri amazi jigajira tujire tuve wano mwangwe twete gure nyanja te inatele nyanja genda kutabuka nenga gura babiki ali okay yes nenga bugire wano nge na tujire mangu tubenga twambuse ekizinga and bobo tunulira nagawo tunulire sasirino kwa soka nombuza turagawa da I think like 3 weeks ago nenga tuenda mwezi mulamba nga rutalo nenga tugenda mu rutalo ne kuganti ne dalo si rutalo kakati because you know kutunulira enyanja eno Lake Victoria bani abalala bajina mu omugabo so ina mu Kenya o ina mu Tanzania bajina mu omugabo ina da fene tukosa oba fene tugasa that's Lake Victoria kakati ne security arrangement eliwo wano tosobola kujitunulira ina isolation nabalala because walwe bije Congo right Congo waingideyo